Honorable Stella Nyanzi afunye akabenje embeera sinnungi. Omukulu Salim Saleh alangiridde wakugenda ttaki ya kime Lumbuye amukube mu mbuga z'amateeka. Ate nga bo abanoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu ne batabasasula ssente zaabwe balangiridde okwekalakasa. Omukyala Farida Nakazibwe Maziga Merere bambi. Abantu basatu be bafiiriddewo. Tamale mirundi alabudde abo bonna abakolera NRM oba tugiyite Pulezidenti Museveni. Ngenda kubanga mbikutusako mu bujjuvu. Gwene subscribing tweyanzeza nnyo tweyanzege gwena tannabagenda maaso. Oberenga otwegattako ekigambo ekyo ky'olengera mu kale ya redi ky'okoonako buterevu ogenda kubanga otwegasseeko mukwano. Kansookere ddala okubebaza gye mwakedde okukolako luno ku lwaliro kansuubire nti byabatambulidde malitaade esaana munnange. Omwami Salongo Mutalemwa asangibwa mu Kitezi akola ku nsonga z'amaka onoonya luzaalo olubuze bizinensi zeesibye by'otunda tebitambula. Oli bweru wa gwanga onoonya mulimu gubuze oba oyagala kugenda bweru naye nga munnange visa egaanye ebizibu ebyo byonna ebifaananyigirizaako bwe bityo omwami oyo abikolako nze muwerako n'obujulizi egwe ky'olina okola kimu mukubire ku namba y'essimu eyo gy'olengera mu kasitiika ebizibu ebyo bibeere nga bigonjoddwa omwami ono asobola n'okukujjanjabira online oba n'awooyawooyako ku kizibu ekiba kikusumbuwa. Becky eyatuvudde ku maaso zikyagendera ddala abantu bangi bavuddeyo mu kukubaganya ebirowoozo abasinga obungi omusango bagusalidde maama eyavuddeyo ng'ate munnanga omwana amaze okufa nti yali ludda waluli obutafaayo kujenjaba mwana we ye n'asalawo kumusuula busuuzi. Fulufiga munnange ye awanze buwanzi muliro. Tujjukira bulungi nti SB4 Media yatuleeteddeko omukyalo oyo ng'ayogera ennaku gye yayitamu ng'alina omwana oyo. Ngenda kubanga nkuteerako video ya Fulufiga wamu ne ya Irene Namatovu nga boogera ku nsonga ezo. Maama wa Becky fango bologa mukazi gwori chikoli mochanja wulo eshoka wagati kabasajja nosu omwana ne wabala datanga toyina buyambinga wowo mujjanje wachi mukama mujulule nengo koze echi kane wune wandize no bera nga omwana nga wakuwa babuyambi bandi muwadde nimaga wana nyina ze katongene mama anyi kuba nyina zajja kola chi neno yogere bitakwataka no yogera mataka jajja na jambo abanje omuzukuru mulambo kubanje tyo mulambo muli basazi mwagara kwena bali bika bagala emirambo emirambo mujagaza chi ari no mwajiba muzi nanange emyezi omwende ekyo senga njagalo abaana bange kana empuliranga sagana kiwulira naye bwe kibanga yakikola mukama amusonyiwe bambi omukyala waba yasulawo omwana kama amusonyiwe manyi nti bwabanga yeenenyeza mukama kitegeera kama amusonyiwe kyenyinza obagamba. Eyo nga tuvuddeyo Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni asabye bannayuganda abagaana okunoonya emirimu nga beesiga mbu gavumenti egenda kutunoonyeza emirimu oba gavumenti egenda kutuwa emirimu. Agambye nti gavumenti teyina busobozi busobola kukozesa buli munnayuganda kubanga bannayuganda bayitirivu nnyo ate emirimu gya gavumenti mitono ddala. Museveni abagambye mugende mu nsi z'ebunaayira musobole okubanga mwejja mu bwavu oba si ekyo mwettanira ebyobulimi n'ebyobulunzi kubanga bivaamu ssente empitirivu ezisobola okubajja mu bavu okusinga okudda ku gavumenti mbu egenda kutunoonyeza emirimu oba okuvumaganya gavumenti ya Museveni. Omukozi wa BBS Terefaina omwami Kavule Kenneth eyali yawambibwa egye buvuddeko awo ng'ava ku mulimu okukola abantu abataategerekeka wa egye baali bavudde olunaku olwaleero poliisi etutegeezezza nga bwemukuumidde emabega w'emitayimbwa nti era munnange be bakwata omwami oyo ensonga mbu yeenyigira mu bubbi oba ng'abadde yeenyiga yeekobaana n'ababbi ne batigomya ekibuga Kampala. Nze nja kuba nga nkomawo nkutuseeko ebina babisinzeeko awo naye nga kati awo bwe tuli munnange baamukwata nsonga za bubbi. Omukyala enje oba tumuyite mukyala Nagagarasa olunaku olwaleero bwe yabaddeko mu interview emu bw'atyo n'abuuzibwako ku bikwatagana ku Diana Nabatanzi yagambye munnange yatandika okwagala omukyala ono nga tannaba kudetinga omugagga Rasa. Agamba nti Diana Nabatanzi tamuwalana ene wankubadde nga abasinga obungi balowooza awalana Diana Nabatanzi nti munnange ye yatandika dda okumulaba era n'amufuula mukwano gwe ow'okumutima. Bagenda okutandika okudetinga ne Rasa ng'olwedde Diana Nabatanzi mukwano gwe ene wankubadde nga atutegeezezza tamumitingangako in person naye nga munnange mwagala nnyo era mwenna ababadde balowooza nti abantu bano beewalana tebeeyagala enje abagambye si bwe kiri
Ye ayagala nnyo omukyalo oyo Diana Nabatanzi. Kitalo abantu basatu bo bafiiriddewo mbulaga n'abalala basatu ne baddusibwa mu ddwaliro lya Mayuga Ulti Center n'ebisago byamaanyi nnyo nnyini ddala. Kigambibwa okuba nti abantu bano emmotoka mwe babadde batambulira ekika kya Toyota munnange etomereganye ne role olwo munnange basatu bo tebalutonze emwana. Akabenje kano kagudde ku luguudo lw'e Masiita Namiyingo mu kitundu ekimanyiddwa nga Bufumbi. Ekitalo nnyo nnyini ddala abaviiriddwako abantu bammwe mu ngeri eyo Mukama abagumye emyoyo ate n'abaddusiddwa mu ddwaliro n'ebisago nabo katubasabira okubanga bawona. Nga tuzzeeko saidi yenu ekivulu kya Masaka Fete kyo kyawedde olunaku olw'ejjo naye nga omukyala Farida Nakazi bw'embeera gye mwamulesemu teyeyagaza wadde n'akatono bambi mukazi wattu ekivulu kyamusaze nga bw'olengera mu bifaananyi abantu tebaalabiseeko bannabasaka mu butuufu. Nte tuli basonyiwa naye nga ideas ezimu zendabyakawo ku Facebook bagamba Farida yakola mwensobi yagenda n'ateeka ekivulu ng'ate n'ennyegenyege ekutta omuliro bannamasaka baabadde mu nnyegenyege ebeerabira ekivulu kya Farida Nakazi we bambi naye nga kyonna kye kiri osobola ogenda mu maaso n'okuwagirawo omukyalo ono kubanga ebivulu bikyatambulira ddala mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Mu ngeri yemu eyo ekivulu kya nnyegenyege ekyo kikomezeddwa olunaku olwaleero oba tugamba nti kiwedde olunaku olwaleero naye ng'abantu bangi abafunye mu nnyegenyege omwami oyo gw'olengera ku sukuuni yo be bamu ku bafunye mu kivulu kya nnyegenyege era kubanga mubateerako enkomewo tweyo. Omukyala Dr. Stella Nyanzi olunaku olwaleero asimattuse akabenje mu ggwanga erya Kenya. Emmotoka mwe babadde batambulira bwetomereganye n'emmotoka egibadde maaso era awo mu kalippagano emmotoka ne zigenda nga zeetomeregana. Akabenje kano kabadde mu kitundu ekiyitibwa Lali era nga Dr. Stella Nyanzi abadde ne banne nga bava mu Rift Valley nga boolekera Nakuru naye nga kigambibwa kuba nti omukyala ono addusiddwa mu ddwaliro kubeera ng'afuna obujjanjabi bambi obwamangu nnyo nnyini ddala ne banne. Ate katubeere nga tubasabira basuuke bulungi mu mbeera eyo bambi n'abalala abakoseddwa mu mbeera eyo. Ebifaananyi ebyo by'olengera ku sikuriini yo olunaku olwaleero bisibye byerisse nkuuli ku social media okusingira ddala ku mukutu ogwa Facebook. Kigambibwa okuba nti omwami oyo ali mu mugongo gwa Salim Saleh yali yamanyikiddwa nga mwami Eriya Kateganya era nga yafa mu mwaka gwa 2013. Era nga mu mwaka ogwo gwennyini omukolo gw'omwana wa Salim Saleh ow'obuwala oyo munnange gwe yaliko naye nga bu video buno obutalaga ku social media mbu si butuufu era si bwakati bwa myaka giri egyedda naye ng'ekituufu mbu Salim Saleh yafa mbu video eyo baakoze photoshop nga bwe muzze mubiraba naye nga mu bu video obwo obumu ate Salim Saleh twamulabye nga yeeyogerera mu bigambo bye nga agamba agenda kukola ekisoboka okulaba nga kima omukulu Lumbuye yonna yonna gyali era agenda okumuleeta oba ali luddawo oba ali luddawo ate yeeyibala agenda kubanga amujjayo akoye propaganda wa Lumbuye leero luno ngenda kubanga mubateerako mwene mwenna abasobola okutegeera bulungi olulimi olunyankole mugenda kubanga mubitegeera omwami oyo byategeeza yagambye nti nze ngenda kumukimayo ettaki oba ludda. I have nothing to do with them. Rumbuye namwenda ni mureta tomorrow, you know me. Rumbuye agize. Mumira sana namwenda today ni mureta. Because for me my job is to be on the ground. Tinkaragaga mchaka. Akufira bakufira ubinyiro shote chaka tukagirwa mu mwande karwero. No bundu kubesengereza tatumwije basheje mu meeting ire rwero kandi mwana mukaraga rwero. Senga baba na Uganda abawangalira ye mubende bano bavudde mu mbeera ne bagamba tibagenda kwekalakasa oluvannyuma lw'okunoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu nga babasuubiza emitwalo asatu wasatu olwo munnange tebagi bawiirako ddala ddala bagambye nti bano baakuva mu mbeera era baakulumba paliyamenti bagambye bagendako mu batutegeeza olunaku lwe bagenda okwekalakasa era kubanga mbateerako omwami ono mu bigambo bye mumwewulirireko saagala mwogerere ngenda kubanga mbalekerako ne kavidiyo k'omukulu
olutambala emirundi ng'abannyonnyola ensonga lwaki temuteekeddwa kkolera NRM oba ng'ogikoledde oyo ebintu by'oyina okulindirira mu masaawa nga omaze okukolera Pulezidenti Museveni. Tusisinkane mu vidiyo eddako. Babaye emweraba. Erinnya eryange ye Nzokero Fred, coordinator wa ONC Mubende District, era yali coordinator nga nze ntwala egomba ly'ekiruuma Mubende District, naye kati nkulemberamu amagombolola 19 ag'e Mubende. Nti amagombolola ago gonna 19 galina ba coordinators abakuliramu okunoonya akalulu ka President Museveni. Naye okuva lwe twanoonya akalulu ka President Museveni ne tukakuuma ne tukateeka mu boxi, we twamaliriza ne tukunganya DR forms zonna ne tuzitwala okuva ebiseera ebyo byonna. Ekyamazima President Museveni teyatusiima. Ate obweyamo bwali bwa Babalanda Mire, minister akola ku nsonga za presidency, kati natafaayo okubaako akasimo konna konna katuusa tutuusa omulanga gwaffe okulaba nti saba minister Robin Anabanja atule mu nsonga zaffe asobole okubanga atukolako ensonga ezo zisobole okubanga zitegereka nga tetunabaako kyonna kye tukolako. Era baana bange mbakuutira gavumenti eno bwe mbanga mugikolerangamu NRM bwegikoleramu webasaako eriiso limu. Si bantu buli akolera Museveni kimanye oba kaoza kamanye ng'akoza n'owebbwa essaawa egenda tuka bagenda kwefuulira bamafiya bano okubakozesa kuba abo basipapa ba brainwise babakozesa bo be badijekitinga nti bagenda bagwamu nga babawaayo. Museveni n'agula image ya sipapa nti ye mutu agenda omuyamba ng'akola date wako date missions n'akigula. How did he find his way to the president? Naye bahaindi mabega wechi tiyamanya sipapa mili minche ndaja akura nti ya kulewa na wasalja wanine mu government abe babali mamusiri kwa kumba. RSF. How many in Uganda who have access to soldiers? Omuto kufune mungu oteke duo kubanga either oli businessman oboli mkungu mu government oboli muna maje na yo mtu wabuli njo chisati ngarine mungu nga taina la ICC ya yo. You cannot accept that this man a criminal had the soldiers. Si papa ba data mlele mungu na wa SFC arada akulilani. Au wa si papa ba wajia ba kita tabani. Na ba kita ta alini itwe si papa na ba tu wa ba nji yo ili yo mbuta mani nga bomu ni mungu wa mungu wa utemu. A vehicle is into an underwear. Chosoro jitele. Chosoro jikuweka. How could you say si papa get the vehicles out of Uganda Revenue Authority? Like who? Tell us the generals who drive emoto kukutali namu. Tell us MPs who drive. Si papa mission ya genzeko yabadde si mtume ya kama la mtume ya kuzenga ye nezo mzigo. Who allowed the si papa a chief mkuzo mzigo neba muria? Has the si papa become a chief or he was a chief? Has the si papa changed his character or that was his character? Mukumuria abamu ne bagamba no ono omuntu tumanyi state agent, abamu ne bagamba nedda aswaze gwanga ne bamuteekayo. How could you say papa get access to money na lwiso zagaba na lwiso olunaku lumu kabuliyo bajja gisimula yabagambye omutankwata bulungi nja kwesacrifice nga njogere buli kimu kye mbadde muntu mukola bo be baditekitinga nti bagenda bagwamu nga babawaayo. Si bantu bwe yayingidde ng'akomo nga bw'ali mukama musaasire kubanga waliwo bagamba nti okuzikiza ekintu kino tukizikiza erimu nga kiri.